nga ebule sawa mbale abantu mu munisipali ya Ishaka mu district ya Bushenyi okulonda n'abakiikira mu parliamenti. Senkuru wa Police Lieutenant General Kale Kihula alabudde abantu abateekateeka okutataganya okulonda kwenkya nti siwa okulonza lonza kubagomba mu bwala. Twagala abantu ba expressing wili yabwe ono bwe twagala furire nga teole abatiisatiisa ola abagula oba abagula kubagula ne nti kati ogenze ku wali otiisatiisa abantu nja kukwekwatira nze ng'omuntu. Kihula agamba nti poliisi efunye okumanyisibwa nga waliwo abavubuka abaleeteddwa okuva mu bitundu by'eggwanga ebirala n'ekigendererwa ky'okutaataganya wamu n'okutiisatiisa abantu nga balonda. Naddala njagala mpabule abavubuka muleme kukozesebwa kubanga bwe mujja kuyingira kugenda Luzira. Mu kiseera kino senkulu wa poliisi agumbye mu kitundu kino okwekenneenya ebyokwerinda. Ngenda kutambula wano mbalabe abatiisatiisa ejjinja mbalabe batiisatiise wano. Abantu banabe bali mu lwokaano nga kuno kuliko munna NRM Nassabasajja Balaba owa FDC Odo Tayebwa, Robert Bwarare ne Ismail Kikure nga bano bombi beesimbyewo ku lwabwe. Ebifo 33 by'ebigenda okulondebwamu so nga abantu 212,251 be basuubira okwetaba mu kulonda kuno. We have gone through processes to make sure that we do as a commission what is required of us. That is to conduct free and fair elections. Mu mwezi gw'okutaano kkooti ejulirwamu mu Kampala yasazaamu okulondebwa kwa Nassabasajja Balaba oluvannyuma lwa munna FDC Odo Tayebwa okwekubira enduulu ng'alumiriza Basajja Balaba okugulirira abalonzi bwe yawangula akalulu mwezi gw'okubiri mu mwaka oguwedde. Julius Ssenkandwa, NTV.